Mbaniriza ku channel yange nate. Leero recipe yaffe ya muzigo gwa nte. Mweno video ngenda kubeera nga mbalaga batya nze wenterekamu omuzigo gw'ente guno nembeera nga nku preserving ewaka okubeera nti tugukozesa mu kugugatta mu mmere, mu kubeera nga ogukola nga apeta, mu kubeera nga ogukozesa chapati, okubeera nga ogukozesa cookies ez'enjawulo. So nakozesezza kilo 2 ez'omuzigo guno, buli kaveera kabaddemu kilo emu. So beera ng'ofuna entamu mw'ogenda okubeera ng'oteeka ogiteekako ekyamuke. Bwe mmaliza okukyamuka gattamu omuzigo guno oguteeko ku medium heat oguleke gwonna gusaanuuke. Nga bwe guli mu kusaanuuka beera nga osala akatungulu. Obutungulu obulungi okukozesa bwe buno obutungulu bwe tugamba obutungulu obutono obuganda because buyina strong smell, bunoga nnyo ekitali ku buno obunene. So obadde osobola okubeera ng'obufuna bw'oba okozesa, then oluvannyuma ng'omuzigo gutandise okubeera nga gumeltinga, gutandise okutokota, tandika okubeera ng'oggyako luno lwe twandiyise ekyovu ekyo ekiba kijjako ku muzigo kuno, obeere ng'ogenda okiggyako. Tugenda kugufumba omuzigo guno paka nga gulinga ng'ogutaninze light oba nga gulinga ng'ogukliyarinze ng'olabira ddala gukyukidde ddala kkala. Oba weetegereza wano osobola okulaba nti gukyali brown, gulinga nga yellow. So genda mu maaso obeere ng'ofuna ne katunguluccumu 4 obeere nga ne buno nabwo obususumbula. Bino byonna tugenda kubeera nga tubigatta mu muzigo maaso kaawo. Mbasaba mubeere nga musubscribinga, tannaba kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Genda maaso obeere ng'oggyako ekyo ekyovu buli we kibeera nga kifoominga, naawe tokoowa, genda maaso obeere nga okiggyako ng'okiteeka ebbali. Oluvannyuma osobola okulaba nti omuzigo kati gwakyuse kkala, olaba nti guli light, olaba nga gukyukidde ddala gwonna muli. Kati tandika okubeera nga o-addingamu ebirungo biri eri bye twakoze. Beera ng'ogattamu obutungulu bwe wasaze. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tugattamu ne katunguluccumu. Bino byonna bye twakozesezza okubeera nga tugatta mu muzigo guno kubeera nga tugwongerako flavor, tugwongereko smell, tugwongereko taste ebeere nga nnungi nnyo, nti omuntu otuuke okubeera ng'ogu-addinga mu katogo ko oba mu kawunga omwana ali ku ssomero nga guwunya bulungi nga era gutesitinga bulungi. Nakozesezza ebikola bya budalasiini, obuti bwa budalasiini ne rosemary. Bino byonna jjukira byongera, birina health benefits nga byo spices zino ne herbs, but also ziyina ne smell, aroma ennungi ze zigatta mu mmere oba mu kintu kyonna mw'oba obigasse. So tugenda kubeera nga tufumba paka nga obutungulu buno bwonna butaaninze kkala nga bulinga ng'obubrowninze. Tebugenda kubrowninga nga bwa muceere bwe buba ng'obusiridde, but bugenda kubeera nga nabwo bubrowninze. Awo tujja kubeera nga omuzigo guno gunaaba almost guli ready. So genda maaso obeere ng'ofumba, making sure nti oli ku muliro omutono osobole okubeera nga weewala okuba nti gukusiriirako wansi. Mu kaseera kano osobola okulaba nti obutungulu already bwonna bukyuse, bukyukidde ddala kkala. N'omuzigo gwennyini kati oba otandise okuba ng'owunyiriza scent eyo, otandise okuwunyiriza spices ez'enjawulo, herbs ze twakozesezza. So beera nga kati oguggyako guleke gukuulinge. Oluvannyuma nga gumaze okubeera nga gukuulinga bweti nga bw'olaba, beera nga osengejja osobole okubeera ng'obutungulu buno obuggyamu, naye tobuyiwa, osobola okubeera ng'obukozesa mu nva ng'obadde osiika nnyama. Obutungulu buno n'obukozesa ali mu kubeera ng'okola pirawo, osobola okubeera ng'obukozesa oba biriyani. So bino byonna bisigadde byonna biba bikyasobola okubeera nga bikolera. Then oluvannyuma funa jazz bulungi oba kakonteyina obeere ng'ogugattamu. Kakonteyina tokasiba nnyo kanyweza kuba tegunnaba kubeera nga gusolidifyinga, so twetaaga gubeere nga gukwata. So oba oli mu kubeera ng'oteekako ekisaanikira, making sure nti okikola nga kiri loose, gusobole okubeera nga guyisa empewo paka nga gukutte bulungi nnyo nga bwe gulina okubeera nga guba. Bwe guti nga bwe muti bwe mulaba nga gwakutte bulungi nnyo, omuzigo gubeera guli ready. Kati wano osobola okubeera ng'oguggyayo buli w'oba nga weetaaze.
n'obeera ng'ogukozesa mu cookies, n'obeera ng'ogukozesa mu migaati, n'obeera ng'ogukozesa mu katogo, n'obeera ng'ogukozesa mu kola chapati. So guba guli ready, guyina akawoowo akalungi ate nga guyina ne health benefits nagwo nnyingi, ne spices ne herbs ze twataddemu nazo zirina health benefits nga recipe yo ewedde, ng'ogupaakingira omwana agenda ku ssomero ng'agwenjoyinga oba ng'ogutunda mu supermarkets. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Mbasaba mubeere nga mufollowinga ku TikTok nako kwendi nga Ugandan Kitchen ne ku Instagram. Until next time, thanks for watching.